Butelevu, tubeera tuguse mu kitundu kyaffe ekyokubiri. Amannya nze Segawa Moreshid. Nyongera okujukiza abantu nti obulwadde oba ulcers saawa zinene ku buli bantu 10 osangako abantu nga 6 abayina obulwadde oba ulcers. Newankubadde nti abasinga obungi temukimanyi nti nno mubulina. Mwana watu genda wekebeza obulwadde bwa ulcers oba naawe ng'oli ng'okimanyi nti obulina. Kasita olaba signs ezimu ku ezo ezimu kanzikubuulire n'obeerawo ng'ofuna atiban n'obeerawo mwana watu ng'osiyibwa amaaso n'obeerawo ng'omutwe gukulumirira n'obeerawo nga mbutuufu ofuna constipation abamu n'otuuka kugenda emmanju ng'ofuluma musaayi. Mwana watu manya nti obulwadde obwo bwamala dda okukwata oba okulinnya oba okubufuna. So bwanguyire obujjanjabi obulwadde obusobola okugendera ddala. Pressure akosa ne sukaali nazo endwadde ezo zonna zonna tusobola okubanga tuzijjanjaba nga tukozesa eddagala lyaffe erya abo abaami mbutuufu ng'amaanyi matono. Tusobola okubanga twongeramu n'ofuna ku kiwago n'osobola okubanga osanyusa omwagalwa wo mu kisenge. Naawe gwe nawe naali eyo ng'amannyo gakumazeeko emirembe galumbibwa ebiwuka oba ganyenya oba ganyenyera buli w'oli ennyama oba ekintu ekikaluba ogawulira galinga agagala okuwangukamu. Mwana watu osobola okuyita kwe namba 0708 685 n'osobola okubanga wefunira eddagala. N'oba mitala w'amawanga oba mayanja lisobola okubanga likutuukako mu nkola eya delivery n'osobola okubanga owejjanjaba. Janjaba maama wo, muganda wo, mukwano gwo, mwana watu sente ekolebwa mulamu ate ekyo kitono kyotya okwejjako ojja mmaliriza nga ato ospendings n'ekisinga ku ekyo olw'ensonga nti munnange obulwadde buli too expensive ate omuntu omulamu ngali erethe nakyo oba olina okikolerera. Wejjanjabe ng'okozesa eddagala lya abo. Katolekere programu yaffe ekitundu ekyokubiri nze Segawa Moreshid. Mama, omwana bye byali mukola gwe n'obeerayo nga tobimanyi. Ate nabeerawo ng'abyega. Si kyenkuwaayira. Kati weegaanamu ki? Seeganye mwana. Seeganye amazima. Musaayi bulijjo gw'onzijanjaba. Bulijjo gw'onzijanjaba. Bulijjo gw'onzijanjaba wano. Neera kati wali ogutwala. Omukuba mu kisaayi kino tetuliza. Wange. Kinyoje. Bulungi. Nensonyiwa maama obedde atunula. Naye ng'onsuuliridde nnyo. Nedda mukwano maama obedde atunula ate akasaayi kakubbirira obimanyi. Gwe ssebo, ebintu by'okola obimanyi. Obikola okufunamu ki? Yogera amazima wali ogutwalawo. Amazima ki? N'olwaki si kuba gwe yesiwa. Ogutwala wali ogupa okufunamu ki? Tewali kyenfunamu. Kati oba tolina ky'ofunamu ogoba ki? Naye gw'okimanyi nti siri muntu. Siri muntu. Oyagala ssente mmeka? Njala akakadde. Ojja kukafuna. Okakasa. Nkakasa. Taata wange badde omulaba musajja mwavu nze saagala kubanga ye. Taata wo lwakuba takola bye njagala lwaki? Biki by'oyagala nkole? Singenda kukola. Ngenda kukola. Nkole ki? Kuba sente nzeeta. Sente ogenda zifuna. Zifuna ddi? Ogenda zifuna olwaleero luno. Nakati zisoboka? Ogenda zifuna. Mbuulira kye mba nkola. Kole ki? Sente nzaagala lindi. Mbuulira we ziva. Ogenda zifuna. Olwaleero luno. Nkakase bulungi sente nzaagala kakadaaka kama okuggyayo ebizibu byange. Era singa obadde n'engeri yonna gy'oyinza ogiyangafune kati kati kati. Kikaba kankole. Nyamba. Okampi.
bisigadde nikwebaza bwebaza. Namba. Kati wuyo teyakoma kwogo tunula wano. N'omwana oba mukwano gwo wuyo omulaba nga bayomba bubi nnyonnyonnyonnyo era ne bavaawo bubi nnyonnyonnyo. Ate kanati mukwano gwange waliyo omwagaza. Maama oyo yali azze kulaba. Hakutewa. Ana, ndaba kuchi. Walwadi wa mwanya. Mama wayo. Chicho ugeza hako mga. Mbuza mama o. Mchala jofu. Uwesa mwanzi choka anzi swa kubesa vesa. Mbesa vesa. Soko jotu lepo ugeza. Ma. Nga uweji ya jiruizu kati wazari baba. Nzize nonya mama. Umu wakazaji. Bia. Mwana ni mama ndabwe nja uletuwa. Yomu gamba ni gamba nisi. Gamba nisi wa demu na wonga wa dano nya mama. Yeni waitebe ya mimi kajotu ulewa. Mwenzo kufuni na wano uzi kujotu ulewa. Jofu leno. Katimbu wadyo zengo zekulaba kumama. Hei, na yesi mulaba. Na fetu vela wanonga tu. Tuli nga kubagenyi nga mwe. Nga letu walaba. Habagenyi. Echi chingu sabu nika kantora li. Neno nawe mwana kwecha andese nyokate yobiro gira bichi. Wai, utule kanga netuwa gira uke ya nyumi avanyumi. Kuza kavili ovu mwanda wa checho. Wino mwana goyo naoneka. Kuchichate. Tine wena nziju kilo kula wanga nonoru nyumateru na kichi. Nihiru naru inga katafari kako mzikichi. Hiva nani. Hamu. Sokeni. Sawe kuza. Yoko. Echi mkubi ya chichi. Mshibi ya dokole. Hebili uwa. Lakala kono oneka. Okukwata kumba mazeo. Kwa mwana watusata wanojo. Okukwata kumba mazeo. Tosiri wala. Atene chino kanchigambe mwochite uchitegi. Bojanga maka muno nonsanga wado damu kumbu za nyaki. Oulite. Akakama njilo kemujeye wa mambu yumba wa mwwe china kuneka ikajofuleko. Ya wana wena kusinonga mwono onesi. Kariku otunu ya maka ganongo na mwopisa mwa masu. Itaka leo nali achitani. Mwapa kuhu wajiri kufuti nga kuhu wane kuzidu ya kumba sisi nze jofure. Karabe. Pande kuyama na uya. Nia baba yamba temuwa wachiti kati mkulesi. Kari kana kuhusa za maka gashitao. Nyoko. Agachitangi bibichi. Kiasa maga. Mwaze sida huna kuogira na hawa. Kalaba kasi ufukempisa. Namugamba. Kwa wange nga watabu kata. Namugamba na fetuba tuweta agotucha. Wacha achali la goweka. Yali ya. Kwa wadio mwagazari. Kwa wadio mwagazari. Anti nange mkwano kwangu. Mkwano kwangu mkwano kwa. Ye mama. Wange wange. Kati luachi wa mkwano bize. Ngo ya gara mkwano. Ono mwana ya tusokuwa nini ya kezi. Mama nari. Mama nari si mkwano. Osana na komera kwenu onekadagu. Mama nalisi mkwa na mazima jini. Ola babi wali okola. Mbira mama nalisi. Mama, okili zante mungu ya mwini mwomu sambo. Kusi njira kuchenda vi. Sikari mwaka vosa vosa. Atu unu mwana na ya abimanyi na yenga yeza. Abimanyi. Chicho otamanyi. Katiku unu sayi nkulaba. Omulaba agutu alira omuchara. Uyu omulaba. Agumutu alira. Nogu mkuba. Wali omukuba gwaji. Nisa kuja kumama ugo. Mpiso yali yangu. Ate uyo yali yangu. He yali nze. Echitekeza wa yono nekadamu anabu. Nebe we gana mke mori. Mama wansonyo. Ata ni haku sonyo. Wabrijolo wachite wabiyoge. Nani ninda ude utufu. Ulaba utufu webuliwa. Mama wansonyo. Ngani haku sonyo. Gwe mama. Tulinde wanochitao. Mubiyogele wabili kubawe mkukuta. Ni wani usonyiwa kwa nga. Teri mtu wakenda kusonyiwa. Na yetu wakenda kumanya.
ogobaki nkugambye tewali kyengoba okakasa mama okubira bwe kati ekyo ekintu mwaki jawa nange ejaja yamanyi nayi sibimanyi ebyo sibimanyi jaja yamanyi lwaki wali okisaba ssente Jaja yali tachampa vinjagala bulungi na musabe kintu tampa bulungi omwana ze mumaliriza gwamanyi kyo kya mwagaza wabizuulo otye nakugamba nosirika mama kanyende tata yangamba basomi katumulinde olaba ensonga wezitambula ogenda kudda munju munnange omusajja ayagala musambwa. Ayagala musambwa? Kirungi wuuyo azatuuse. Aba ate kiki ekiri wano? Naye musajja gwe. Ate nze ekyo sikimanyi.
Chino siku wa chileta. Echuchi. Ayye babi leta. Bani. Oba mkazo na inaji hata amulia. Jine jiri hachi. Ede jiri ya nkoko. Babi sanzewa. Babi sanzewa. Babi sanzewa. Bibi. Olala. Bibi. Olala biya we gana. Bino bichi. Olala biya we gana. Bibi. Ochawa kana. Sinze ebyo sibi yange. Ebyo bichi. Bibi. Boka nyene go wabire etete. Ebyo bichi. Ono mukazi ya bire eta. Kato chawa kana. Ebyo mbije uwo. Ono ya bire eta. Ebyo mbije uwo. Munje yange. Akasenga kari ya lwachi tukagula. Akasenga ako sikagula lwasonga. Ari kalimuchi. Lwachi tukagula. Tekaina chirimu. Lwachi tukagula. Lwachi tukagula. Lwachi tukagula. Lwachi tukagula. Tekali mchintu chona. Lwachi tukagula. Lwachi tukagula. Ari sikagula lwasonga. Jino siji. Eryo ji. Jino siji. Ji. Kati chicho wakana. Kati bichi ebyo. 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 Ekitufu sinze yabire etebyo. Kati nalo kakano. Sina chembi manyo. Kakano. Ate gula doyo. Kakano. Kati msoke munda go msambwa. Hey. Msambwa kari kakati. Ogenda kugula ba. Ogenda kugula ba uche kalakati. Janguwa nini. Janguwa. Oda bulungi nyo. Njagala nkutere ko buli kintu. Oda bulungi nyo. Ogenda maso n'okubanga okikola ki. Okiraba. Okifuna. Okiraba. So, njagala nkulage buli kintu. Bera buli ndala. Jinda ko njiteekeko. Gwe. Oli musibu. Nyongera okubajjukiza mwenna ng'otawanyizibwa obulwadde oba ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa. Osobola oyita ku 0701-96-852. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galiibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wennyini w'oli bulijja okubanga likutuukirako ddala abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0701-96-852 eddagala lino lisobola okubanga likutuukako bulungi nnyo ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga osobola okubanga oli mu bulamu obulungi ssente ekula mulamu tereza obulamu bwo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneero nze Segawa Murishid mbaaniriza okujja okujjanjabibwa omukazi amanyira mwanyisi weerabidde ddala naawe weerabidde ddala lwaki ojasiza Gwe. Aja. Gwe. Munda kan jas. Gite. Oya siza ya. Kuwaira. Ompai. Kuwaira. Ompai. Yaro. Makaka ya mu. Kuwaira. Ompai. Kuwaira. Mwami ndozo omulabi. Chakozi. Ate na amala neyekaza. Ndozo obe chakozi. Ate na amala neyekaza. Kubanga yera. Kasimanyo oba asobola gisasula. Era jja gisasula. Bwe tutyo enteekateeka zaffe zaali za kumanyisa maama ensonga zinene asobola okubanga amanye ekituufu. Eky'omukisa omubi, taata yasobola okubanga atusanga wano ewaka. Era waneno we nagezaako mugamba ekituufu, n'ayasaayasa kompyuta yange eyo loosi nnene nnyo. Kossa n'okwagala okunfumita ekiso, n'okwagala okulwanagana nange. Era nange waneno nasobola okubanga bwentyo neetaasa
ni wankuba denti ne mutabani we yamwegattako nga baagala okumaliriza obulamu bwange. Era Katonda yazza bibye nange nensobola okubanga neerwanako okwesimattula ku bana abantu. Kino ekintu twali tetumanyi nti nno taata anaatabuka okutuuka ku linessa, naye ensonyi yazifuula obusungu. Bwatyo najjayo n'ag'omu buto ng'agamba lazima gwe kankomye wanene obulamu bwo. Kale nange bwato Katonda n'asobola okubanga ntaasa n'ensimattuka nenvaawo nga ndi mulamu. Kale mwebale nnyo, mwebalire ddala mwena mwenna abagenda mu maaso n'okubanga mutusindikira saala zammwe. Njagala mulabe bino ebintu mufunemu ekyokuyiga ate mweyongere n'okwekengera abantu bannange. Omuntu buli wabanga afuna ssente mu ngeri etategeerekeka, omukyala abeerawo ng'omanyi nti omwami wange akola omulimu bwe guti ne bwe guti. Kale katubirabe. Abyonna ndowooza mulabye engeri gye bitambuddemu. Nyongera bajjukiza nti mwenna mwenna abantu abali eyo lema kuzimba nnyumba kuteekamu kalina n'ogamba nti nze nkimaze, nawe omukyala beerawo ng'omonitalinga omwami wo ruumu ku ruumu. Olina okuba ng'omanyi kiki ekifaayo, olina okuba ng'omanyi ki ekiri eyo. Temwesuulirayo gwa naggamba ogamba nti no ebyo nze tebinkwatako, mufeeyo okunoonyereza mwemakule mumanye nti ate tewemakulira mu waleti ya musajja olw'okuba nabagambye mwemakule. Mu waleti musobola okugenda mu omuntu, musobola okugenda mu omuntu naye nyumba manyanyo nawo omusajja gwe baleeseeko ewaka w'omukyala, nawo oba nawo omusajja aleese omukyala ewaka. Omukyala tosirika busirisi, genda maaso weekebejje. Omwami ono ku myaka gy'alina kye kimuganya okuwasa, lwaki senda zefunira kumukumu? Waliwo ebintu ebimuteekeddwa okuba nga mumanya nga ebintu tebinnayita oba ng'obudde tebunnayita. Manya omwami we akola mulimu ki era kikyakola okuba ng'abeezaawo obulamu bwe. Kale nze Segawa Murishide, katusinkane mu pulogulaamu zaffe endala nnyingi nnyo. Mbaagala nnyo nyongera okubajjukiza obulwadde oba ulcers, pressure, sukaali, abatawanyizibwa amannyo kosana mmwe abatawanyizibwa omugejjo. Osobola okubanga oyita kw enamba n'osobola okubanga ojjanjabibwa bulungi nnyo nnyini ddala. Kale mbaagala nnyo.